Abaana b'awaka ab'omutendera ogusooka bazze okubuuza ku bagenyi baabwe oba okulamusa ku bagenyi baabwe nga bambadde gomezi eza orange kosa n'ebitambaala ebya bbulu. Mwe vale kunyoma. Mwe vale namu na kutusi.
Abaana ba waka oba bayite abalenzi b'omu nnyumba bazze okulamusa ku bagenyi baabwe bano bubazze n'essanyu eppitirivu era nga w'olaba. Chesa loca se llama Bongo Wesco Mec. Watch yourself, si yo calle confuse. Supa kuruka reggae kwenye bluesy. Una mchuzi, no excuse. Masha yendo kila siku kama vile movie. Vitu vingine vitakagi ujuwaji. Tajikuto natandikia watu jampi. Kusubiria embe chini ya mnazi. Mwelewesha cheese, utajipa kazi. Funga mkandi. Kitango mulungi. Aha. Atense mfanye mu buzibu. Butya. Banyinanza abalungi besi bya watu. Kitango. Echogera chono kayano yali omungi kiki. To know what's up.